omulamuzi omukulu wa wano chief magistrate Azzeeyo okweyimirirwa kwa Bugingo kuba Makula ambise mu katundu 22 mwemu aka eteeka ya Magistrate Courts Act eteeka lifuga abalamuzi eteeka ilo kirambika bulungi nti omulamuzi omukulu mu kitundu alina obuyinza obutunula mu fayiro yakoleddwa omulamuzi omuto n'atuula yakoleddwa kufunyi bw'amateeka n'asalo ekyo gikolera bwe kimusukkako n'agiweereza mu kkooti enkulu eteeke mu nkola ebyalowooza nti byebyebikola ebyalina okukolebwa akati ku lwokutaano obumenyi bw'amateeka bwali bungi obwakolebwa omulamuzi omuto wa wano bwavira ddala kukkiriza DPP okujja musango gwange ate nga DPP yawandiika ebbaluwa nga agamba nti atwala musango gwange nadekayo application number 3 eya 2022 ku mande eri nga mugamba ebbaluwa DPP gigobe kuba ensonga eyo yava dda mu ddiro lya kkooti DPP yajyano nga 22 mu open court n'agamba sijja twala musango n'olwekyo nga toyinza agamba nti ate kati akomyewo omulamuzi oyo yagaana okuwa okusaba okwo olunaku nendowooza simanyi kyalowooza netuuka kujja mu kkooti era ngaganya okuwulira okusaba okwo olujja mu kkooti nemugamba owaayo waliwo okusaba ogoba abasajja bano abakuli mu maaso abagamba nti baze kutwala musawo gwange tonakuwulira era n'agaana okuwulira bw'amala nemugamba bakita okuwulirira kakati okukufudde kubanga tubyogeddemu wano nemugamba eri application eri fomo toyinza kugamba nti mugyogeddemu buki eriko obujulizi mu mateeka ga fair hearing oli mateeka ya application ojiwo lunaku omala okujiwo lunaku n'asavinga bali nabo ne baddamu nawe n'oddamu ne mujja ne muwulira mamuze kyo yakigaana kati musabye Azzeeyo bbeyire eyo bamusa za mbeyire application ya fajiwo lunaku kuba weri ku fayiro kopi zonna kuweziri ku fayiro bamwe ojiwo lunaku tujje wano tukayana application eyo tujiwulire bwalabanga DPP mutufu okola U-turn kwa hivyo nasibi ya take over U-turn okuchuka kati agame kati nkozeki nzizengu tutte au tuyoke tugende ku level dako bujinga sababu kuemiwa yebo tu twali tulina okukola uli.